saako ne Honorable Alan Mayanja Ssebunya, Honorable Noah Mutebiwanzala abadde mu Parliament 2011 era ba speaker alabye basatu, Honorable Alan Mayanja Ssebunya mumyuka abadde mumyuka wa St. Wakakiku Kakosase alabye ba speaker babiri, Jacob Olanya atamalako Kisanja ne Anita Mongo. Ebintu bitandikidde, ebintu byefudde tebitambula nga abamu bagamba nga wabibala gawe babibala Honorable otusigidde society wa kifaananyi ku nteekateeka lwaki ripooti tezirabiseeko ate nga tubadde tusuubira okubeera nti mu bukiiko mukola scrutiny nga muyambibwako kuba tukimanyi ndowooza ofiisi ya kaliisoliiso yebadde ekola ogwayo n'okusingira ddala mu kulambulula n'okwanjula ebyobugagga byammwe wamu n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo naye kale embeera ey'obwetyo naye ekiriwo ekigenda mu maaso okunoonyereza kuno okuliwo ne steps eziteekingiddwa gavumenti mwe nga ab'oludda oluvuganya muyinza gyogerako mutya? Neyanza nnyo kumpa omukisa okwogera ku nsonga eno naye ku biriwo byonna Bwana Sserowooza n'abatulaba eyo tulina okubaako ebibuuzo bye twebuuza nga Bannayuganda. Tera nnyo okwebuuza ekintu kyonna nga kiguddewo, ntera okwebuuza ekibuuzo why now, lwaki kati. Ekibuuzo ekyo munnansi bw'obanga okola buli kintu wasookanga n'okyebuuza nga tolaba bulabi kigenda bugenzi mu maaso. Ng'olwaleero kati wano tuli ku TV set naye okimanyi twapreparinze twatambudde batuteeseteese bataddeko emizindaalo kyokka waliyo ne kamera eziri mu kutukwata naye kati alaba ekifaananyi ebyo ayinza obutabuwa budde ku byefumiitirizaako nti byabaddeyo n'otunuulira ekifaananyi kyolaba ku TV. Kati mu kaseera kano tulina okwebuuza Jeno Museveni abadde mukulembeze emyaka 4 ana agenda myaka 45 kati tegerekese ekisooka twakava mu sham election okubba obululu kwe mwalaba akalubwe katambula kamaje kagawamba polling station tuvuddeyo abanansi babanja mu kaseera kano diala forms babuuza byabakama diala forms walangirirako Jeno Museveni ziriwa tegerekeka olwaleero yeerayiza kati mu kaseera kano konna president yeerayiza ate lwaki kuredo oba omaze okubba akalunga Bannayuganda tebakwadde legitimacy. Ssente w'akakiiko k'ebyokulonda yasooka n'alangira ebyava mu kulonda era n'alaga nti Jeno Museveni yabasinga ensumika. Saabalamuzi n'aweebwa obuvunaanyizibwa okumulayiza era n'akwasibwa obuyinza nga munnamawulire ekyo kyolina okwogera. Saabalamuzi n'omuduumizi w'eggye. Nze ndowooza yange ne Bannayuganda abalala balowooza bwe bati. G'okimanyi olunaku lw'eggulo Museveni infacti oba ggulo oba lwakutaano yasayininze the protection of sovereignty bill kati teeka act. Mulimanyi saga ebaddewo Bannayuganda nga balikuba nga bonna beegattidde wamu mu kaseera ke kamu ng'emabega awo bakagoba abasuubuzi. Eggwanga lyonna trade order ne ziyita ne badimolishinga ne bagoba buli kimu. Kati olwaleero ajja kujja akuterewo ekifaananyi kino tiddala alwanyisa buli bwanguzi era ffenna Bannayuganda kyetwagala era kyetusanyukira wabeerawo efforts ez'okulwanyisa obuli bw'enguzi naye ddala kuli genuine mukulu bulijjo mwebuuza big fish ddala kuli genuine. Olwaleero oyo Amongo mulaba ajjako era enkya ng'ali mu kabineti ya Museveni ddala kwogamba nti muli bwanguzi ate omutadde mu kabineti yo akyanoonyerezebwako anti bakulaga akyanoonyerezebwako sirowooza nga abantu bwe balowooza wano wabula nkubako ttooki nga bwe kugambye nti omuntu tolabula bikifaananyi kyolaba ku TV naye lowooza ne kamera abaziriko n'emizindaalo gye batadde ku muntu so osome embeera mu kaseera kano era twebuuza operation zino nga tulamu ba UPDF
UPDF zikola operations obuli bwenguzi naye tewalabye ku motoka za polisi CID tewalabye nga trucks z'aba UPDF wazirabye bati wazira buuza gwe nange obimbuuza naye kambikubuuza twaka z'aba UPDF tewazirabye UPDF be bakola search operations oba police oba na bitongole institutions nga etulaba IGG olwaleero Anita Amongo oyo seke ebadde yakalimuli commending okubeera speaker just in a minute osubira interview yavudde kuki in a minute tulaba olwaleero agamba kati tukyebuuza ebibuuzo bingi kiki olwaleero ekiri emabega wa kino olengera ki gwalengere wala olengera kyawo so mu byonna nga bannayuganda katulaba ebigenda mu maaso tulina okuddamu twebuuze bye tuzze tulaba emabega yonna nti ddala Mwami Museveni ali genuine mukyali mukola kati ku myaka 4 gy'amaze mu bukulembeze ng'olwaleero abali b'enguzi yennyini yazaabenda osinga ono Anita Amongo abadde mu ekyo kifo nga Mwami Museveni yamwenda osinga era nga bazzeemu bamwenda osinze katusigala twebuuza waliwo ekikekebwa waliwo diversion waliwo okujja bannayuganda oba ku main cause entuufu ey'okununula eggwanga lyabwe n'okununula ensi yaffe kubanga ffenna tukkiriza twetaaga kukyusa ggwanga lino twetaaga kukyusa nsi yaffe nga Mwami Museveni akyali mu executive awo buno byonna ebikolebwa busamambiro bulijjo mwabeebuuza mugamba tewali kwata ku big fish omusajja atandise okukola okunoonyereza ate mugamba nti abajja ku kituufu ati munnayuganda kino munnayuganda nakyo eno kimanya kino nga kikolebwa okyebuuze kiki ekiri emabega w'ekyo ekya kino kubanga ffenna tukimanyi bulungi olwaleero Anita Amongo yalabikibwa ku lukalala lw'ababba amabaati abeegabanya sanctions waziraba eza UK nalabako n'ekiwandiiko Mwami Museveni oba kiba kituufu oba propaganda ng'awandiikidde Betty Kamya mu Julayi wa 2025 nti okunoonyereza simanya ku nsonga ez'obuli bw'enguzi obuli mu paalamenti na buli kimu twebuuza era ezo lipooti zo IGG Betty Kamya lipooti yakolebwa teyakolebwa ye yennyini yavaayo emabegakawo n'agamba nti bannamagye temudikiralinga bya bugagga byammwe okimanyi mu Uganda tulina kye tuyita leadership code nti wenna ali mu public office olina okudikiralinga ebyobugagga byo mukulu abadde akikola kakati kyogamba bino byonna badde tebabimanyi bino byonna Mwami Museveni adde tabimanyi atandise okukola azudde atandise tubuuza 40 years otandise kale katugendeko eri honorable so mu byonna kino bannayuganda tubenga tutunuulira ekifaananyi ekinene nga Mwami Museveni akusiigira ekifaananyi jjukira olwaleero ateekateeka mutabani we Geno Muhoozi era mu bino byonna gye weegendereze akulaga yali ku front mu zino zonna operation zonna zetulaba lwaki Geno Muhoozi Kainerugaba yakulembedde mu kino ng'ate gwe bateekateeka olwaleero okujja okubeera president so nga bannayuganda bino byonna tulina okubitunuulira n'okubyegendereza n'okubyebuuza ne tumanya weemabega ekiri ewa kino ekifaananyi kyendaba bakamera bagiriko na bukibu n'emizindaalo gyateekeddwawo mu kino kiki ekiri emabega waakyo bannayuganda okutegeera ekifaananyi ekituufu naye nga okulwanyisa obuli bw'enguzi Mwami Museveni kwamulema 40 years kata kyalina kyayinza kukulimbanga munnayuganda eri honorable Noah Mutebi tugambye president yali yalwawo dda ku mbeera eno mwe mulaba